pale kugoberera. Abulijjo mbagamba omukwano tebakukaka. Omukwano gusobola okusuula ewabi. Bobo gwa mukwano sigala mu akasale kubo. Bera muna akategeera oyawule ekirungi n'ekibi. Kati munnange omwami mu bitundu byeyo e Kenya e Mombasa ng'agenda maso n'okubanga afuna omukyala. Bw'afuna omukyala ane bagenda maso n'okubanga beeyagala. Mu kweyagala era ne babeera bonna. Zaali teziri zityo ng'omukyala afunayo a boyfriend. Mu kufuna a boyfriend bwe batyo ne bagenda maso n'okubanga bakukuta. Bagenda maso n'okubanga bapepeya ne boyfriend oyo gwe yafuna. Era bwe batyo boyfriend ng'avuga emotoka eza safari rale. Nga dereva. Munnange musajja wattu yabagwikiriza nga bageza maso n'okubanga benywegera. Agenda okukanula bwati amaaso oba okutunula nga gakuba ku maama ngiina. Maama ngiina ono gwe yabadde akubako amaaso. Era wano badde baliraanye gye tuyita MSA Golf Club. Nagamba ye, ono si mukyala wange, ate akola ki wano? Wano yagenze maso n'okubanga asimbula emmotoka bano ne bamulaba. Era mu kumulaba nabo baasimbudde emmotoka mu nnambiro era ne bazivugira ddala. Bali musajja wattu wakati mu kugoba ababiri baneeno emmotoka yamulemeredde bw'atyo n'afuna accident. Yafunye akabenje akagenze maso n'okubanga akamuyisiza ddala bubi. Era waliwo abantu abawere ddala babiri abagenze maso n'okubanga babatwala ku Pandia Hospital, ate n'omulala omu n'agenda ku Coast General Hospital. Era bagenda maso n'okubanga bafuna obujjanjabi. Naye nga entabwe yavudde ku ki? Kusanga mukazi we ng'ali n'omusajja omulala. Byagenze maso n'okubanga bimutabula. N'awulira obusungu, n'awulira ennyiike omukyala gw'abadde ayagala. Gwaraddemu ensimbi embitirivu okubanga amukoze ebintu ebifaananako ebityo amunnange kiruma. N'ono kyamulumye era gaakaaba gaakomba ne gye buli kati. Kale ebyabadde Kenya mbalabula bannange omukazi bw'oba olabanga kyakoze kikunyiziza tosalirawo mu busungu. Soko kakane omanye kikyoyinza okuzzaako. Yano n'omukyala a boyfriend yamuvuza amuzzaka oba kati ng'amuzzaayo akoleyo ki? Nze naawe bwe bityo byabadde nze sigaba mu digital.